Yes, cool PROJOURN media ate ebya side dish owa mukulu muhoozi kainerugaba nabyo byeyongedde okutabuka oluvanyuma lw'okugwa mu gabo lya social media bulijjo tubawa amawulire nga muwakana naye ffe katusale omugambo olunamwe mu kijjemu enjawulo muhoozi kyaddaaki ffenna tujjukira nti waliwo amawulire agajja ga trendinga ebbanga eriyise ag'omukyalo ono Juliana kanyomozi okubanga te yazalira muhoozi omwana kyovola abantu babisirisa era terinomo yavaayo kunoonyereza ku kita wono omwana naye mu mbeera eyo kyaddaaki ku bwino eyavaayo n'afuluma mu bablog ab'enjawulo kusinziira ku lumbu ye n'abantu ab'enjawulo Juliana ono kigambibwa okuba nti taata wa mukyala muhoozi omukulu ng'amanyiddwa nga Sam Kuteesa yavaayo n'abanga awoninga Juliana n'amugamba yamutwala mu America ensonga zino ziggwe naye ate omukyala ono yasalawo n'akomawo kukakana azadde buli kimu ate n'amugaana n'okuddamu okuyimba namugana okudda mu mawulire namuganira ddala okubako kye yeekolera mu public olw'ensonga nti yakimanya muhoozi yayitira yoko ate nga muwala we yali mwaga amaka naye olunaku olwaleero eyo just update naye ebyo si bye ebindese olunaku olwaleero yekwekuba nti olunaku lw'eggulo yeekolera owa nuupu yavuddeyo napostinga ekibuuzo n'agamba naye Juliana kanyomozi omukyalo ono si mu bubi naye ataziika atalambula balwadde atalabikako mu nyimbe muli yeeyita ki ndowooza owulira ekibuuzo ekyavudde mu mukulu yeekolera olwo ate social media n'ekwata omuliro Juliana kwe kuvaayo n'ayanukula n'agamba nti famire ya katoluwama nagisindikidde obukadde bubiri ki ekirala kyemwagala nnyongereko ndowooza owulira omukyalo ono abantu bayinza oba tebakimanyi naye Juliana ono baali bamugaana okwesembereza kye bayita public ne media babi muganira ddala olw'ensongeza politics ne family esawa zino gyayinamu omwana so omukyalo oyo aba teyenyigira mu bintu ebyeggwanga ebyabayimbi ebisinga bambi mugezeeko mu excusinga bana basajja si bangu kasita bakolera bakulabula mu kintu ekimu ate n'owalaza empaka oyinza ofiirwa obulamu omupya subscribinga esawa zino nze mbeera mbatadde.